bamusizaawe bale kulaba mawulire agabootikidde nze Innocent Gusulu. Wali okirowoozezaako singa buli kimu kyonna Mukama akikuwa ng'akikuwa tokikoleredde n'okeera bukezi nti njagala motoka nesimba ku mulyango, n'okeera bukezi nti njagala n'entebe, njagala ennyumba emuyengo oba ekkololo, njagala emmeeri, njagala ennyugi, ng'oyogera bwogezi n'okifuna. Obulamu obugoloza buba butya nti njagala kunaaba n'owulira ekikunaaza nga bakunaaza bunaaza n'obanga ng'oyogera bwogezi. Obulamu buba butya ndowooza tebunyuma, naye otuuka ekiseera nga abantu bakusekerera nga naawe weesekerera kubanga olya byakaserengeto. Okulaakulana kwetaagisaamu okubonaabona, olyoke owangule. Gwe teebereza omupiira n'ova nagwo ku senta, abali badde bakulemesa okuggyako omupiira buli omu nga yeesenda bwesenzi nga bonna bakuviira, n'otuuka ne golikipa naye n'avaayo mu ggoolo n'oteeba nkalu, owulira otya n'ojaganya nti nteebye. Tosobola. Omupiira gunyumya okuba eggoolo nga basimba ekkuli n'obuuka basimba n'okuba n'ogwa wansi n'oyimuka n'olyoka okuba akatimba n'owulira nga naawe owaga nti mbakubye eggoolo. Togwamu maanyi, byonna biri mu kola y'emu. Buuka amakuuli mu kunyigirizibwa, mu kutyoboolwa, mu kulemererwa, mwe muli ggoolo enyuma. Teri ggoolo enyuma nga bulimu yakuviiridde. Toli mwavu, mutwe gwo gwe mwavu. Emmamba Kakoboza kye kimu ku bika binnansangwa wano mu Bwakabaka bwa Buganda nga tuviira ddala mu luse olwa Kabaka Katonda. Obwakabaka bwaffe bwafunzika ne bakabaka 36 naye nga oluse lwaffe lwawunzika ne Kabaka Bemba Musota, ate oluse olwa Kabaka Kintu nolyoka lujja. Bangi abawuliriza baffe badde bafuna okutaataaganyizibwa nga beebuuza enjawulo eri wakati w'Emmamba Kakoboza n'Emmamba Namakaka. Ffe tuli ku bika ebimu 6 binnansangwa mu Bwakabaka bwa Buganda, ate nga tubadde mu bukulembeze bw'Obwakabaka nga Buganda ekyayitibwa Muwawa, Abaganda bayitibwa Balasange, okumalira ddala ebbanga ggwanvu okuviira ddala ku Kabaka Katonda nga tukulembera Obwakabaka buno obwa Buganda, ate nga bannaffe abannamakaka bajja ku mulembe ogwa Kintu nga batusangawo tuli bataka baawo badda.